Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nurahibukum huna fi markaz Tahiratu al-Islami. We welcome you here at Tahira Islamic Center Online School. Tubaniriza wano ku Tahira Islamic Center Online School. Ta'allam ma'a Tahira, learn with Tahira. Beranga weyigiriza ne Tahira Islamic Center Online School. Faliyawm, orwalero. Sawfa nanzuru ala al-hissat, we are going to look at the lesson as-sadis wa thalathin, the 36th lesson. Famawdhuuna al-yawm, our topic today, olwaleero tugenda kubeera nga tweyigiriza ku topic eyitibwa al-a'dadu, numbers, emiwendo. Omuyizi waffe, oluberyeberye twabiranga tutunuulire numbers zino mu ngeri ez'enjawulo. Naye twasoma okuva ku namba 1 paka ku 99. Kati olwaleero tugenda kubiranga tweyigirizaayo namba endala okuva ku mi'atun, that is 100, n'okudda mu maaso. Mi'atun 100. Ekigambo mi'atun osobola okubeera ng'okikozesa mu phrase in your daily life mungeri efanaganako bweti. Halladaika mi'atu shilni. Halladaika mi'atu shiln. Do you have 100 shillings? Enamba endala, mi'atani. Mi'atani. 200. 200. Ekigambo mi'atani, osobola okubeera nga okikozesa mu lulimi oluwarabu mungeri efanaganako bweti. I'tini mi'atai shilni. I'tini mi'atai shilni. Give me 200 shillings. Then namba endala, thalathu mi'atu. Thalathu mi'atu. 300. 300. Osobola okubeera ng'okozesa ekigambo thalathu mi'atun mu phrase oba mu sentence mu lulimi oluwarabu mu ngeri efaanaganako bweti. Ladaika thalathu mi'atu shilni. Ladaika thalathu mi'atu shilni. Do you have 300 shillings? Then namba endala, arba'u mi'atu. Arba'u mi'atu. 400. Arba'u mi'atu osobola nacho chikozesa mu ngeri efaanaganako bweti mu lulimi oluwarabu. Nogamba, ra'aitu arba'u mi'atu dajajatun. Ra'aitu arba'u mi'atu dajajatun. I saw 400 hens. Nalabye nkoko 400. Then namba endala, khamsu mi'atu. Khamsu mi'atu. 500. Katine chigambo khamsu mi'atu osobola okubeera ng'okikozesa mu ngeri efaanaganako bweti mu lulimi oluwarabu mu phrase nga bw'ono ogamba, ra'aitu khamsu mi'ati ta'ira. Ra'aitu khamsu mi'ati ta'ira. I saw 500 birds. I saw 500 birds. Nalabye ebinyonyi bitano. Hadhihi nihayatu dars. That is the end of our lesson. Lesson yaffe ey'olwaleero egenda kubeera ng'ekomaawo. Naye omuyizi waffe tujja kubeera nga tukusaba obeere nga otuwandiikira waakooyo nga bwe twamukuwandiikidde. Ate oluvannyuma obeere ng'oturikoodingiramu nga bwe twakurikoodingidde nga tukusomesa, olwo obeere ng'omuweereza waakooyo. Then tujja kusinziira ku ngeri gy'onooba omukozeemu, tubeere nga tumuaseesinga, tubeere nga tukutwala ku lesoni yaffe eddako, lesson 37. Sa'araakum fi ddarusul qadim. I will see you in the next lesson. Ma'asalama.